Abooluganda lw’omuntu eyaziikibwa ku kiggya ekitali kyabwe, ddaaki banoonya ebisigala by’omuntu waabwe biziikibwe ku butaka. Kino kidiridde abantu ku kyalo Buluza mu ggombolola ye Nakigomu disitulikiti ey’eyiganga okuziika omulambo nga bamanyiye muntu waabwe afuwa Namuganza eyali yabula, kyokka bwe waayita ebbanga Namuganza n'akomawo. Bakamaliza okuziika omuntu wayiseewo olunaku lulamba nga batugamba nti omuntu wammwe yalabise. Empiina tezituva ku mutwe, ekivundu ekyali mu maka muno nga bw'atabeera wuwo tosobola na kumuziika. Bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi munaana, omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka 2014, era nga twabikulaga ku mawulire gaffe agataliiko nfuufu mu maka ga Hajji wa Bulungu Alamanzan, abantu bwe baasattira nga Namuganza akomyewo gwe baali balowooza nti baziise, era nga basooka kumwewala nga bamanyi yafa, wabula oluvannyuma ne kizuulibwa nti baziika Jacinta Namabuko ow'eLuweero. Ne mbagamba nze yenze sinaba kufa wadde mbadde nga mulwadde naye sinabakola ki kufa. Tumaze okutegeera nti owaffe twamulabika tifu tukuterese wano lotesa abantu bwe bakukime. Ab'enganda z'oluvannyuma lw'okulaba eggulire eryo bagenda nga banoonya omuntu waabwe. Bwe baali bagenda baagenda n'omusawo wa poliisi eyatwala ebitundu by'omugenzi ebimu okukeberebwa endagabutonde, ne kizuulibwa nti ddala Namabuka ow'eLuweero ye yaziikibwa. Jacinta Namabuka eyafiira eLuweero by mistaken identity naletebwa eno eyiganga, tumunonye okumutwala awumule mirembe. Baina features bakozeseza okuma identifyinga ngengoye n'amagulu ge nesobola okuba omuntu waabwe era bagenze naye mu bulungi. Christopher Janga akulembeddemu abanoonyi omulambo yeebazizza amawulire agataliiko nfufu agalagibwa ku Bukedde TV 1 ng'agamba nti ge gabayamba okuzuula omuntu waabwe. Ogabukedde agataliiko nfuufu era ne tujja ne tukakasa nti yoyo tuba basanyufu omuntu waffe okumutwala gy'ateeka okugalamizibwa mu mirembe. Wabula wabaddewo katemba omukazi omukadde bwe yeezinze ku b'enganda za Namabuka basooke bamalirize emikolo okuba omulambo gw'omuntu waabwe gwayingira mu nnyumba ye ng'atya nti omuzimu gwe gwandikomawo ne gubatawaanya, ekintu nabo kye bakkiriza ne bamala ne beeyongerayo. Bamuteeka mu nnyumba, wasigalamu buli mu nnyumba bakira. Bino byonna bigenda maaso nga Namuganza gwe basooka okubika alaba era olulabye kamera zaffe neyemulula n'agenda. Soma Frederick yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.